Omwami wa Ssaabasajja Kabaka omuggya ow'omuluka gwa Ssaabaddu Magigye Kabuye Francis n'omumyuka w'omumbejja Christine Nalukwata Mukalazi ogusangibwa mu ggombolola ya Musaali Busukuma batuuziddwa okutandika okuweereza mu butongole. Mu bubaka Kaggo bw'atisse omwami w'eggombolola ya Mumyuka Nakawa, Omulangira Ssenfuma Timothy Basajja Ssubi akuutidde abantu okufaayo okukuliza abaana mu mpisa n'okubasigamu obuwangwa n'ennono. Ono tuyigiriza abaana baffe tibatwale olulimi lwabwe nti kikulu nnyo. Omwami w'eggombolola Musaali Busukuma Robert Kawuki asabye abakulembeze bulijjo okutumbula obuweereza n'okwettanira ennambika y'Obwakabaka. Mukkirize okuwabulwa ku babawa nsobole okutambula obulungi mu buweereza. Ssaabaddu atuuziddwa Francis Kabuye anokoddeyo ku bimu by'agenda okutandikirako mu buweereza. Tugenda kwongera okusomesa abantu ba Ssaabasajja beeyongere okutegeera entambuza y'emirimu mu Bwakabaka. Mu ngeri y'emu, omwami wa Kabaka akulembera essaza kya Ddondo, Kaggo Hajji Ahmed Maganda Azimatovu, akubiriza abantu b'omutanda okwongera amaanyi mu kutaasa obutonde bw'ensi wamu n'okwagazisa emiti emito okuweereza Obwakabaka. Obubaka buno abutisse amyuka omwami w'eggombolola ya Ssaabaddu Kira, Omulangira Ndawula Charles, ku mukolo gw'okutuuza omwami w'omuluka gwa Mutu wa Mukaaga Butabika mu ggombolola ya Mumyuka Nakawa. Olulimi lugende mu maaso lusomezebwe mu masomero n'ebibiina by'olulimi Oluganda mu Buganda bitwale mu maaso enkola eyo. Kabika singi batuwandiikireyo ne textbooks mu Buganda. Njagala okusaba abalondeddwa olwaleero nti nga tuweereza tusosowaze nnyo ensonga eziruma abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Tubasaba n'okubeegayirira n'okubakubiriza bongere kwenyigira mirimu gya beene. Ate y'owoomuluka atuuziddwa David Busuura aweze okugatta abantu ba Ssaabasajja bonna n'okunyweza obumu. Tubeera bumu ne Ssetuuka bumu era tukwataganira ddala bulungi ne Ssetuuka bumu bakansala tukwatira ddala tukwatagana bulungi kuweereza Ssaabasajja. Owookubiri owa Kaggo Dr. Fiona Kalinda bw'abadde akulembeddemu emikolo gy'okutuuza omwami ow'omuluka gwa Kikuubo mu ggombolola ya Kampala Masekkati Mutubeena akuutidde abaami ba Kabaka okwewala okuwuddiisibwa amawulire amakyamu ku mitimbagano wabula beesigame kwaga agava emmengo obutereevu. Twengebeerayo obutambi obumu bubeera ku Katikkiro oba kwani nga tonnayongerayo katambi ku social media onyweza oba oli mu kumenya. Ssaabalangira Godfrey Kikulwe Musanje asabye gavumenti eya wakati okwongera okutunula mu nsonga z'abasuubuzi ezizze zibabobbye omutwe baleme kunyigirizibwa. Mwebamu empagi sedduge abaleeta enkulaakulana n'enyingiza y'emisolo n'entambuza y'emirimu mu gavumenti yaffe. Eky'obutono si kyekikulu naye eky'obukozi kyekikulu. Nsaba tutandikewo enkola eyo era tunyweze weeri netunyweze. Nti ng'oggyeeko ebyo Bwakabaka, ffe nga Kikuubo tulina ki ekirala ekiba kya informal capital. Omwami wa Kabaka alondeddwa okukulembera omuluka guno, Omulangira Goloba Wilberforce yeeyamye okukola n'obumalirivu okutwala omuluka guno mu maaso. Tetugenda kutiriira Ssaabasajja, tugenda kukola n'amaanyi. Mu ngeri y'emu, omwami wa Kabaka amulamulira essaza Busujju, Kasujju Mark Jingo Kaberenge ow'okubiri yeetabye ku mukolo gw'okutuuza omwami wa Kabaka ow'omuluka Ssaabawaali Mpongwe mu ggombolola ya Mumyuka Maanyi mu ssaza Busujju era n'amusibirira entanda. Tuwalinnyo okusaba tuva mu maka. Abapangu ya omwami wa Kabaka yalwanyi ne mukyala we n'abaana ne bamanya n'ensi n'emanya tolera kuba na kitiibwa. Muwanga Po, omwami w'omuluka guno omuggya wamu n'omumyuka weganyegenya Esau baweze okuweereza Ssaabasajja Kabaka obuteebalira. Mu ngeri y'emu n'omwami w'omuluka Ssaabaddu Kanyanya mu ggombolola ya Ssaabaddu Malangala Joseph Lumu atuuziddwa n'olukiiko lwe. Kuba muwulize eri Ssaabasajja Kabaka. Omukolo guno gukulembeddwamu omumyuka w'okubiri owa Kasujju Oweekitiibwa Godfrey Mutebi era alina obubaka bw'abawadde. Okwagala Obuganda kyekisooka. Okumanya si masonga ettaano eza Kabaka wa Buganda z'agamba ate era ozigoberere nga bwe zigamba. Abavubuka tusobodde okuba nga tubakumaakuma nga beenyigiramu emizannyo awamu n'okukola emirimu. Doreen Nakagiri, BBS Terefayina.
Mawulire Gambuuze gochalaba bwetwe.